siri mulungi nnyo kujukira myaka mwemba ndabidde kwolesebwa naye Katonda kyakulaga nga kirina amakulu ag'okusomesa tosobola kyerabira. Ensi yonna yalinga eyolekera oluuyi lumu abantu ffenna nga tuddayo eka nga tuli mu direction yemu nga bw'olaba abantu bonna abali mu Uganda nga baalinga abakuŋŋaanidde mu Kampala naye nga muddayo eka naye direction yemu gye mukute kati bwe tutambula waliwo amakubo we gaali gaawukanira eddene ennyo omwagenda abantu abangi eyo munnange ng'ogenda n'ebintu ne n'akaguguko buli omu nga ngabwali ngabwali ng'ogendayeetisse buli kimu ng'ogenda ng'ogenda toyina kikuziyiza naye natuuka nange nga ndi mu gugurupu tutambula makubo we gaawukanira ngenda okulaba nga bankwasa mu kakuba akatono akuba akatono nga naye nno mu ngeri gye nakakwata nange nalaba muntu atalabika jukira nti ngo olaba presence y'omuntu naye nga tokola ki tomulaba naweta mu kakuba akatono kati nga atambula andi mu maaso ko step nga bbiri entanga bbiri yes yali mulungi bw'oyimirira ng'ayimirira takuleka wano step zaali ssatu zenzijukira eyasooka yali etambulikikako awasooka wano nnya kubanga twasooka ne tutambulira ku museetwe tuddako awalala wagenda nga wafuna olusozisozi naye nga kakuboka omanyi nga tosobola kugira magulu n'ogagaziya naye nga galina okubeera kafunda nnyo nga bw'ogatta enguudo za train ebyuma bya train ebikola ebibiri naye nosaawo nga futi emu space wakati kati ukiraba nga tosobola kwegaziya olina kutambulira infact ebigere biba yina kubanga biri ekimu kiri mu maaso ga kinne waakyo okutambula obulungi kiwayina okukola okusobola okutambula step eno ey'okubiri eneesooka ey'omusetwe wedde we tubadde ffenna lukale tutandise step eyekuba efunda eryo wali otambula nga okujja kw'osobola okuwulira nti waliyo presence omuntu omulala akugoberera naye tosobola kukyuka kutunula mabega bw'okyuka okutunula emabega ogwa kuba walina kuba mwegendereza nnyo okutunula wano w'ogenda kubanga eno step eno esoose eno ate yali eseerera nnyo omanyi awantu awali srupu weewati n'oteekawo ate n'oyiwako obulo obwakawo obaki kati n'otambulira okwo wega olaba omukisa ogw'okuseerera nga muki nga munene mungi naye awo twatambula nga bwe ngoberera oli waalinnya ekigere okubeera seefu walina kwetegereza nnyo akukulembedde atalabika naye ng'olaba footstep ye osobola okumanya nti alinnye wano naawe n'olinnya na wano kati kola ensobi omagemage alinnye nga gwe tolabye bwe yalinnye ekigere waakijja okize kyekirungi ky'ebirooto nti oba oyina okumanya okwo nti we sitalinnya wano mpedde kakati bwe nti eyo step ne tugimalako step endala eringa bw'olaba omuzindaalo olwo walinga emeeza waggulu wali obadde nga alinnya emmeeza kati olinga ateredde ku meeza olowooza nti bijja kwanguwa naye ng'ani akulimba sayidi ne sayidi waalingayo olukonko era buli eyatambulanga obubi yagwanga mu lukonko olwo tadda ebibye bikomye kasita ku sitepu yonna okuviira ddala eno ng'otandika okulinnyalinnya bwe waseereranga n'ogwa luli olukonko bwe wagwangayo lwali lwakizikiza nnyo nga tosobola kudda nga tosobola kati wano nasooka ne ntambulawo nga sitepu awo nga entanga ssatu wano ku muswete mpulira mbisobola ngubirira bulungi ono simanyi kutya gye kwava simanyi kweraliikirira gye kwava ngenda okulaba mu kutya n'okweraliikirira ne ntandika okuggwamu amaanyi okkankana ne ŋŋenda nga nzika mpola entengerezo zimanyi nga ne ntuuka ekiseera ne ntuula wansi ne neekwata bwendi nga
n'obugendereza bwenti kati ekyannyamba munze simanyi kirowoozo gye kyava ne nzijjukira nti Yesu yanfiirira ku musaalaba tayinza kundeka essuubi eryo bwe eryajja ne nditeeka mu Kristo nagenda okulaba abadde atya ne mbuuka era bwe nabuuka wandirowoozezza nti nja kuba siteepu oba ngwe mu kinyi nedda naddawo bulungi kati ng'olwompaze nfunye amaanyi kubanga nali ntadde essuubi lyange mwani mu Kristo ne tutambula bulungi nga bwe neetegereza nkulembedde bulungi bulungi waali nyeweni nyawe tapakuka wali bwe nali ntidde nga neeraliikirira na pakinga yayimirira naye n'aninda tapapa ateekwa okubanga yali mubaka mulungi mubaka mulungi stage esembayo olaba abaana bino bye babeera ku lusozi n'avuga gogolo kati wo waali olina kuvuga bw'otyo ogenda kaserengeto kawanvu bw'otyo naye nga nako waliwo abaseerera obubi abayitawo obubi ne bagwa mu bunya mu lukonko luli agenze tadda naye bwe wagendanga obulungi ng'okyalemedde ku siteepu zo lyakulembera waliwo bwe watuukanga ng'omalako akaserengeta ako waaliyo ekikolo nze ku lwange magezi gange nalaba ng'ekikolo nakyo nga tokiraba nti fizikale kikino naye mu magezi go ng'olaba ng'ekikolo ky'omuyembe naye ate ekyansesa ng'ekikolo kiri bwe yajjiranga ku sayidi buli sayidi yali omukono gwakwatanga ajjidde ku sayidi eno eyakwatibwanga omukono ogwa kkono yasuulibwanga yeeri mu bunya oyo yagwanga mu bunya naye bwe wayambibwanga omukono ogwa ddyo ne gukukwata ng'oyingi nga gukuteeka mu kibuga ekyokwesimba bwe ntyo ne nva mu kwolesebwa nga mpise mu kuba effunda musumba gwe mukono ki ogwakukwata ogwa ddyo naye ekyo tekitegeeza nti akitegeeza musumba kitegeeza nkyali mu lutalo sebo naye nga atlisti ojja tuuka te saidi eye yakkono tetugyetaagira nkyali mu lutalo tomatiranga so abatuuliriza ofubanga bufubi okulaba nga kikola ki kituukira kubanga oyinza okusuula ennanga n'ovuga gogolo bubi noga namala nedda ayambala ebyokunywalwanyisa teyenyumiririza ngaeyeyambula amiina abatuwuliriza awamu n'abatulaba eyo ye backgroundi y'obubaka omusumba bwaweereza wiiki eno yonna yonna okuviira ddala ku mande so mpozi kye neerabidde olaba nga bwe mbikunnyonnyodde bw'osoma kitabo ky'okuva essula 23 olunyiriri lwabiri lutuwa omubaka eyakulemberanga Isirayiri ogitwala mu nsi ensuubizi bamuwa ebiragiro kumpi ng'ono bye natambulirangako mutunuulire muwulirize tomusunguwaza kyetwasomye jjo kakati mu ndagaano yaffe n'empya aba mwoyo mutukuvu amiina amiina so bannange ye backgroundi oba gwe musingi gw'obubaka omusumba bwa gavana wiikendi ey'okuba nti nno tubeera nga mu mwoyo gwaffe tuli bakalaativu oba nga tuzuukusa oba nga tutunula okulaba nga mu nnaku zino ez'oluvannyuma tetuseerera oba tewaliwo kituugula kubeera nga tutunula oba nga tweyongerayo mu lugendo lwaffe luno olw'obulokozi so atweyunzeeko olunaku olwaleero ojja kubanga naawe ogatta bulungi okulaba awawe tuli nammwe abatubadde ffenna ate nammwe abasobolwa nti obubaka obwo osobola okufunira ddala ku WhatsApp okuva gye yabutandika ku mande ku namba zaffe ezo zenja okubanga zetuweesaayo ekiweebwayo muzimanye bulungi 07 06 54 12 n'obanga osobola okubufuna n'obwejjukanya mukama mulungi.